katugende tulabe. Hello? Omukulu. Hello? Sebo osibyo tamunange. Nsibyo yosebo. Osibyo tasebo. Bamtabulu tabukoza kadima na manja ali kabogozo ali ku Beat FM ekintabulu ky'omuziki mutabbizi wa Beat. Bakuyitani sebo? Nze mukulu Simbwa sebo. Simba oli otya? Endi sebo. Mpozi Simba mbabalangira. Yes sebo tuli babalangira. Aha, Simba yagala tukuyambe muki? Mbadde nsaba sebo nino omuvubuka we nakubagana naye kale namukuba ne muyisa bubi naye ng'omuvubuka oyo nawulira nti ayagala mukazi wange. Okay. Kati omuvubuka oyo wawulira buwulizi oba wakiraba? Ugambye nawulira kiwulire. Ne mwana ne nfuna kale muli obujja. Okay. Nempulira ng'omutima nga kinnumiriza. Onambe gwe Simbwa? Yes sebo nze Simbwa. Ugambye bamuyitani gwakuba? Omuvubuka bamuyita Sebaggala. Wali omuyita otya? Yali mukwano gwange nga tukola naye naye nga mpulira nti ayagala mukazi wange. Ebiseera ebimu namutumangayo ne tukola nga bw'omanyi nga ndi mubbize. Kati ngenda owulira nti nga baŋŋamba nno oyo gw'otumewu ayagala mukazi wo. Nesooka nkitwalawo mpola mpola ne sitakitwala nga kikulu. Naye ngenda owulira nga kinnumiriza. Naye kannoonyerezeeko ndabe. Ngenda olaba ebiseera ebimu nga bwe mugamba alinga mbogoya olwavamu nalwana bulwanyi naye ne mukuba bubi nnyo. Nga ki ekikulwanya nnyo bannange? Mukazi. Gwetomalaga kukwata mutunoga nti mukutolwana bulwanyi. Mukulu Kadima. Esebo. Waliwo ekintu ky'oyinza okuwulira ku mutima ng'omuntu agambye nti yakwagalira omukazi. Naye ekyo ekintu muganda osooka n'okirinda naye n'owulira ng'era omutima gukufumita. Bw'obaliruma muganda wange. Aha, kakati kikyoyagala? Mbadde nsaba kyenvudde mpita mu mmwe. Omuvubuka oyo bambi mbadde nsaba mwetondera. Aliwo omuvubuka? Omuvubuka olwamukuba n'ava ku kyalo. N'agamba waayi kankuviire sina kyakukola naye ngendo kitunoonyereza ng'ate si kituufu nga teyamwagala. Kakati gwe ŋŋambo yazijjawa? Kugambe ŋŋambo nazijja mu bantu era benkolagana nabo ab'oku kyalo okwo. Okay, eyo n'ennamba eya Sebaggala? Yeeyo sebo. Oyagala mugamba ki? Mbadde nsaba mwetondera. Funa akafo mu mutima nsonyiwe. Kale tovaawo ku Beat FM ekintabuli ky'omuzika tugezeko mukubira tulabe. Kale sebo. Hello. Omukulu? Yes sebo. Sebo gye baliko munnange. Kale sebo nawe gye bale. Njogera ne mwami Sebaggala. Oyogera ne mwami Sebaggala sebo. Kakati mwami Sebaggala. Yes sebo. Munnange aliwo omwami atutumye. Yes sebo. Bamuyita Simbwa. Simbwa yaliko mukwano gwo ne mufunamu obutakkaanya. Mbu n'omukuba. Omusole mbu nakkuba. Simbwa ye yankuba. Essebo. Esimbwa yali mukwano gwange naye munnange ebintu by'enseno nga bw'omanyi ebimu birekera Mukama. Kakati Yes sebo. Simbwa ono mukwano atukubidde essimu n'atugamba nti ayagala kwetondera okukuba yali nsobi kuba oluvannyuma yamala n'akizuulanga mu butuufu tewamwagalira mukazi we n'agamba ayagala kumusonyiwa kuba gyali yonna kimulumiriza. Baatugambye nti wavaako ne ku kyalo n'ogenda. Ye wakuyita ani sebo? Wangi? Wakuyita atya? Sebo unansonyiwa obutakuyanjulira bamutabulu tebukozza Kadima namanja ne Kabogozo oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Akati ekyamazima kiri nti Simbwa yali mukwano gwange naye nange bulijjo nnoonya ennamba ya Simbwa. Sebo. Ey'essimu. Twogerezeganye ng'abantu. Simbwa mwetondere ekyaliwo wakati wange ne Immaculate. Ekyaliwo ki? Ekyali wakati wange ne Immaculate. Simbwa bulijjo nnoonya ennamba ye mwetondere nange. Immaculate yaliwa? Ye mukyala Simbwa? Ye mukyala Simbwa. Simanyi oba bakyali bonna naye nga mukyala wa Simbwa. Okay, ki ekyaliwo? Naye ekituufu kiri nti kale nga bw'omanyi eby'ekisajja nange natendewalirwa omutima nenjagala Immaculate. Mukulu Sebaggala? Yes sebo. Ate wano batugamba nti tewamwagala omusajja akizuula nga tewamwagala mbu era yakubira bwereere. Bulijjo nnoonya mwetondere teyankubira bwereere naye mbadde sebo. Yes sebo. Batugambye nti tewamwagala omuwala era ono kyava ayagala okwetonda nti yakubira bwereere. Mazima gali nti mwaba biiti kati saagala mpaka nga bw'abanoonyeza n'abafuna nange saagala mpakise. Esebo. Nalimba nga bw'omanyi okulimba bwe kubeera.
nengezaako okukweka amazima naye ng'ekituufu kiri nti simbwa teyankubira bwereere wangi simbwa teyankubira bwereere Immaculate twali mu mukwano omuzibu sijja kulimba yali mukazi we twali mu mukwano omuzibu naye noonyeza nange ennamba ye bulijjo mwetondere era bw'oba ogirina ekyamazima nange omutima gunnumiriza naye saba kumwetondera mugamba nsonyiwe ekyamazima nayagala mukazi we ssebo bulijjo yagala mukazi wange ataani ono tota munaku ssebo sagala bintu byakuza kisenga nakukuba nenkutana busimbwa gwe lwaki omanyira negwe simbwa gimba n'ababbiiti nga batemu simbwa tompita tusumbuka kunya byange nali manyi nti oli mukwano gwange nyino geno nyakalira omukazi otegeera bulungi oli ku magezi simbwa nandi batenkutana busimbwa sagala nakumbulya biboozi byowulira sagala wuliriza nti wuliriza nja kutta sagala kuddamu kummanyira ku mbaavu simbwa linda kugenda wala togenda wala ekyokutta ssebo ekyo kikyamu si kirungi bajja musibira bwerere ajja kukimanya ebyo biveeko byesonyiwe biviireko ddala kale embeera bwe tubwetambula n'ensi eno bannange oba kiki Amoto mu balanguzi, the special reporter.